okutandikira musaza kya Donda abasirikale abayibwa ku makubo kwa sebiragiro ebyokutangira okusaasaana kw'ekirwadde ekyalumima mawugwe kaakano motoka zonna ezitalina biwandiika ebizikiriza okutambula bawandiika mpandiike ssaako okuwandiika ababazivuga n'ebibakwatako. Ministre y'ebyentambula sabiti ewedde yalangirira ekiwandiiko ekitongole ekiweebwa motoka ezitambuliramu abantu ab'enkizo mu kiseera kino eky'omuggalo. Olwaleero poliisi yatukizza ebikwekweto ku nguudo zonna eziyingira Kampala okuli oluva eggaba okuyingira Kampala, oluva ejjinja okuyingira Kampala, okuva ebusego okudda e Kampala, oluva ebbombo okudda e Kampala n'oluva entebe okudda e Kampala okufuuza motoka ezitambulira ku nguudo zino nga tezirina biwandiiko minisitule y'ebyentambula bye yafulumya. Abasirikale bonna abali mu bitundu ebirimu emisanvu gino balina empapula kwe bawandiika abantu abatalina bipapula bino. Bano bawandiika erinnya ly'oyo avuga motoka eyo, ekitongole ekyakolera wamu ne densite ey'ekitongole ekyo, ennamba y'emmotoka n'ebirala. Ku nguudo zonna eziyingira Kampala akalipagano k'ebidduka kabadde k'amaanyi ddala okuviira ddala mu ssaawa ez'okumakya ng'abasirikale bassa mu nkola ekiragiro eky'okufuuza motoka ezitalina biwandiiko bino n'okuwandiika ezo ezitalina biwandiiko. Omu ku basirikale ali ku ddaala lya Assistant Superintendent of Police, CBS gwesanze ku luguudo oluve namuwongo okudda e Kampala ng'erinnya lye tulisirikidde atubuulidde nti bakama baabwe mu poliisi be baabalagidde okuwandiika emmotoka zino wamu n'abazirimu. Nga tukyali mu ssaza kya Ddondo, kya ddaaki poliisi ekendeezezza omuwendo gw'abantu ababadde bakeera okweyiwa mu Kampala. Omusasi wa Specialist Lukenge y'alina ebikira ku bino. Bochanga jendo yoweriete bohaburu wakaguta Museveni alangirira mugalo mumwetololo guno ogwolu na bolwa COVID-19 ogwokubiri. Olwalero omuwendo gw'abantu abali mu kibuga gwe gukyasingidde ddala okubeera omutono. Poliisi kye yakoze, buli luguudo lwonna oluyingira mu masekati ag'ekibuga Kampala yayiyewo basajja baayo, ng'omuntu yenna okukukkiriza okuyingira mu kibuga Kampala olina okubanga okola mu banka, olina eddwaliro mw'okola mu kibuga Kampala, n'abo abannamawulire abatonotono be bakkirizibwa okuyingira mu kibuga. Abatonotono abali mu masekati ga Kampala owulira bufirimbi obufuyibwa abakuuma dembe bwe bagobaganya. Poliisi egamba nti eyagala omuwendo gw'abantu abali mu kibuga gukendeerere ddala mu kaweefube w'okulwanyisa olunnabe olwa COVID-19. Buli kkubo lisibiddwamu akaguwa era abantu bangi obasanga bakuŋŋaanidde ku kaguwa ako nga beegayirira abakuumaddembe babakkirize bayingire ekibuga Kampala banoonye ekyokulya. Wabula poliisi egamba ebyo tegenda kubikkiriza kaweefube gw'eriko wa kukendeeza bantu mu kibuga Kampala. Ku lwa 8:8 y'obujjajja Lwasa Mayinja, nze Munnabuddu Lukenge Sharifu na mu kibuga Kampala. Ate mu ssaza Butambala, abagoba ba boda boda mu disitulikiti ey'e Butambala banyiivu olw'abasirikale abatadde emisanvu ku makubo, bagamba nti bano basusse okukwata pikipiki zaabwe eziba zitutte ebitereke. Omusasi waffe Patrick Serugo y'alina ebisingawo. Aba boda boda b'e Butambala abamu aboogeddeko ne CBS bagambye nti abasirikale ku misanvu egy'enjawulo naddala ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka nti bakkiriza bulungi pikipiki eziba ziyitawo nga zitwala ebitereke naddala emmere. Kyokka ate ekyewuunyisa, bannyini pikipiki ezo bwe bakomawo okuva gye baba tutte ebitereke ng'ate abasirikale be bamu bakwata pikipiki okutuusa nga nnyiniyo amaze kusasula. Ssaabawandiisi w'abagoba ba boda boda mu disitulikiti y'e Butambala, Ssenyange Vincent Muyomba, mu kwogerako ne CBS avumiridde ekikolwa ky'abasirikale abo n'agamba nti pikipiki zaabwe nnyingi mu kiseera kino ziri ku bijegere ku poliisi ez'enjawulo. N'agamba nti ekikolwa ekyo si kya bwenkanya, kiringa ekiraga nti ate gavumenti eyagala abantu baayo bafe enjala, ng'ate n'omukulembeze w'eggwanga yakkiriza pikipiki okutambuza ebitereke. Obuzibu bwe tusanze, Pulezidenti Museveni yatukkiriza okuvuga ebitereke, naye ng'ebitereke ebyo ezibu kye tulina nti kati osanga omuntu okufubutuka eno eŋŋando oba ekibibi kati obanza avugira wano erukalu, ekitereko kiteekako osobola okitwala era abakuumaddembe ne bakukkiriza ku buli nsalo okitwala. Naye obuzibu bwe tusanze kwe kukomawo ng'ate tolina kitereke. Kye tubadde tusabanga ab'e Butambala, aba boda boda n'abalala bonna we bali, waakiri bwe kiba kyetaagisa okufuna ebbaluwa y'ROC abakuumaddembe batukkirize nti bwe mba avuga ekitereke nsobola okugenda n'ebbaluwa y'ROC n'ekituuse e Kampala oba Makindye theni ne nkomawo nakyo, kuba mbeera sitaddeeko muntu. Kyokka y'omwogezi wa poliisi mu tundutundu erya Katonga, Lydia Tushabe, agambye nti aba boda boda abatambuza ebitereke tebalina kuvuga pikipiki kusukka nsalo za disitulikiti
era abalabudde nti bajja kwongera okukwatibwa olwe okumenya ebiragiro ebyo, era nalabula n'abo nti abayita mu nsiko nga beebalama emisanvu. Kwa CBS, nze Patrick Serugo. Ate musaza Buwekula amalwaliro Mubende gasobeddwa olw'abalwadde abalumima mawuggwa okweyongera ate nga tegalina bikozesebwa. Omusasi waffe Ssebuufu Baana ba Kintu yalina ebikirawo. Ebbula ly'ebikozesebwa mu malwaliro ga gavumenti y'Omubende biwaliza ssentebe wa disitulikiti eno okuwanjagira minisitule y'ebyobulamu okudduukirira abantu mu kitundu kino. Ntambi Mike okutuuka okuvaayo kiddiridde abalwadde abatawanyizibwa ekirwadde kino ekya ssennyiga walumima mawuggwe okweyongera mu kitundu kino eky'Emubende, so nga ebintu bye bateekeddwa okujjanjabisibwa bitono nnyo ddala. Annyonnyodde nti amalwaliro mangi agali ku mitendera egya health center 4 mu kitundu kino ne health center 3 kwogatta n'eddwaliro eddene erya gavumenti erya Mubende Regional Referral Hospital galina ebikozesebwa bitono nnyo ddala okujjanjaba abantu abatawanyizibwa ekirwadde kya COVID-19. Wano wasinzidde n'awanjagira gavumenti okubalowoozaako nga disitulikiti eno ey'Emubende okutaasa obulamu bw'Abannamubende abeeyongera okusaabaana ekirwadde kino ekya COVID-19 buli olukedde ekitadde obulamu bwabwe ku bunkenke. Olwaleero eddwaliro erihandolinga COVID cases Emubende diririmu ate lya region nti ebikozesebwa bye tuyinako bitono nnyo tebimala, era kye tusaba ministry nti bwenaaba enfunye etwongere ku bikozesebwa. Oxygen tumwetaaga, ebitanda mu ICU tubyetaaga, n'ebirala ebikozesebwa mu malwaliro, kubanga ffe nga Mubende tuyina challenge. Betusikidde tebaalese eddwaliro lyonna liri mu mutendera gwa health center 4, tesobola kuhandolinga cases ennene ezisukiridde ku ekyo, zusangayo omusawo omu. Kye tusaba nti gavumenti etwongereko. Ssebuufu Baana ba Kintu, CBS FM, Emubende. Ate musaza Buddu ekyeddagala erigema COVID-19 eryaleetebwa ssabbiiti ewedde okugwayo mu ddwaliro ekkulu e Masaka kitabudde bannamasaka. Omusasi waffe Tomusange Kayinja ali Masaka. Ngeno abantu babadde beeyongera okujjumbira okugenda mu malwaliro okwegemesa ekirwadde ki COVID-19 e Masaka byampuna. Abantu bagenze mu ddwaliro ekkulu e Masaka ne mu malwaliro amalala ne bakabatema nti eddagala lyaweddewo. Bano nga abamu batambuza bigere okutuuka ku ddwaliro ekkulu e Masaka olw'obutabeera na ntambula, bagamba nti baafuna doozi yaabwe esooka mu mwezi ogwokusatu nga kati bagenda mu mwezi gwa musanvu tebannafuna doozi yaabwe ey'okubiri. Wabula akulira ebyobujjanjabi mu disitulikiti y'e Masaka era ng'ali n'ekakiiko ka Masaka ka Task Force, Dr. Faith Nakiyimba, ategeeza CBS nti kituufu ddala eddagala lyaweddewo. N'agamba nti baafunye doozi ntono nnyo 1,773 zokka okuva mu gavumenti. Dr. Nakiyimba agambye nti kati basuubira okufuna eddagala eddala erigema mu mwezi ogutandika ogw'omusanvu oba ogw'omunaana, kyokka n'agumya abaafuna doozi eyasooka nti eddagala liri lye baafuna babeere bagumu liba likyali mu mubiri erikola obudde tebunayita obwa doozi ey'okubiri. Wabula Pokino anenyeza abakulira ebyobulamu e Masaka olw'obutabuulirangako bantu eddagala bwe liba lizze era ne bwe liba nga liweddewo. Kaakati bwe lyaggwawo era twamanya era ebirango bibadde bigenda mu maaso ng'aboogezi b'ebyobulamu babyogerera. Kati ate lwaki bwe lyazze temwogera? Kiki ekyabaddewo? Nalyo mulikwese mu mayumba? Nga bwe mpulira nti bakwese gaasi za silinda gaasi ezezo tebazikwese? Abantu mbabuulire, ffe tulina emikutu gyaffe, abantu kwe bawulira amawulire. Lwaki gavumenti tegisasula? Etegeeze bannabuddu nti eddagala lyazze. Nze nno mbadde mmanyi terinnajja. Nalabye Dokita Muwanga ekyotera ng'agamba nti tugenda kugema enkya. Nze ne ndowooza nno nti ffe ab'omusi tetujja kuba na nteekateeka ya njawulo. Kaakati bwe baŋŋamba nti liweddeyo, nze ndowooza DHO n'abakulu abavunaanyizibwa bategeeza abantu. Tuyina enkola ffe ab'obwakabaka bwa Buganda, tuyina abatongole ku byalo. Mwe mulagire Pookino ategeeze abantu abajja kutegeeza abantu. Bwe mba temwagala kufulumya ssente. Tomusange Kayinja ku CBS Masaka City. Nga tukyali mu saza Buddu abasomesa mu disitulikiti ey'Ekyotera bandifuna ku ssanyu oluvannyuma lwa gavumenti okubasaba amannya gaabwe n'ennamba za ssimu okusobola okubawa kasente mu muggalo guno. Omusasi waffe Sozi Ssekimpi Lwazi kaalukuviire ku ntono. Abasomesa bakunuukiriza mu 10 bwe bamaze okusunsulwa mu disitulikiti ey'Ekyotera nga bali mu masomero ag'obwannannyini aga primary ne secondary sako institutions, nga kigambibwa nti oba oli awo bano
bebagenda okuganyulwa mu nsimbi ez'okuyamba abawejjere ezaateekeddwawo gavumenti ya Uganda. Akulia ebyenjigiriza mu district ekyotera Deo Gracias Kigoye agambye nti disiti zino bamaze okuzitereeza ngero onako olwaleera agambye tulibagenda okuziweerezaayo olw'omulimu ogwo babeere nga bagumaze. Nearly what Gano, you just said the schools that you have, the private schools. So we don't know what will happen thereafter. By the Okubanga, Omaseyo, by Kakudamba Sunsure, but where is the communication in Tibagaroba to where is Agoguka, Agarimani Dua Garimuni by government through licensing and registration? Kubanga Chizibu Nyoku Gamanti will be Mutwana, where is the list, or Jaku, where is the we are going to send the list about remetwe kwa asante sitwa kwa mlimo abakuru gwe batusaba. China jukirwa anti abasomesa bebasinze okugoyebwa omuggalo guno gwa COVID-19 nga digenda kunukiza kumpi myaka ebiri nga basomesa ampa mlimo na gumu gukoleddwa ngero obwavu bubayonka butaba chokanga ate omuggalo gwatukira nga nente kateka ya government yokuyamba kama somero go bananyini era nga nayo yali ejiddwawo ngechintu yo chakosa nya amasomero sako na amasomesa abali bawangalira ku nsimbi ezo kula CBS FM nze sose chimpirwazi chotera. Ate musaza maogola akulira ebyekikugu n'abakozi omujja owa district ye Sembabule atuuse mu district eyo okutandika okukakkala by'emirimu gye. Omusasi wa omulangira Jimmy Sekabiito yalina ebikirawo kuntandi kwa yo mwezi guna akulira ebyekikugu n'abakozi kawire batalingaya yakyusibwa n'atwalibwa mu district ye Bushenyi olwabadde e Bushenyi Malik Mahaba n'aleetebwa e Sembabule. Okujja kwa Malik Mahaba kimazo byonna ebibadde biyitingana nga wire batalingaya bwe yalemera mu office ekyali kituusiza n'abakozi abamusaako ne bannabyabufuzi okwagala okumusibira mu office. Kawo omujja olutuuse e Sembabule yatuukidde mu ofiisi ya mune gwadide mbigere n'amuyitayitira mu buli kimu era ono oluvannyuma yamututte n'amwanjulira abakulembeze ba district nga kuno kwabaddeko ne ssentebe wa district eno Patrick Nkalubo n'amutegeeza nga Sembabule bweri district ennungi era abantu bamu nga bwe bakolagana ng'ayagala abagende bwe batyo mu maaso. Kawo Malik Mahaba watuukidde nga district eri mu kusoomoozebwa olw'ensimbi obukadde obuwera ddala lwenda ezikyakoze ezazziddwayo mu ggwanika ly'eggwanga omwaka gw'ebyensimbi guno ekivuddeko bannassembabule buli w'oyita okuyomba n'okwogerera kawo amafuukuule ku ssente okutuuka okuddayo kyokka nga bali mu bizibu ebitagambika. Amanya gange zisalongo Jozito wese mu kibuga bano Sembabule timusajja musubuzi naye nakuwalira kumune bano Sembabule olwembeera gye tuyitamu emiliyoni olwenda okuziza mu government nga mbutuufu amalwaliro mabi amasomero mabi enguudo mbi embeera bano Sembabule gye bayitamu ne masiki government ziyatuwa era zaalibwa titwazira bako embeera gye tuyitamu era wano wensabira gavumenti etuyambe buyambi waakiri etuwe federo buli kitundu kisobole okwekolera ku nsonga zaakyo kubanga abantu batuweereza obuweereza mu butuufu ekyamazima tebatulumirirwa tufune abantu abanasobola otutulumirirwa. Zekibudia sipiika wa Mabindo sabukaunti nina okwennyamira kwa maanyi nnyo ebbanga litumaze nga tusaba esente ezo ezituweebwa buli financial year zikozesebwe ebizirina okukola naye ate ne zidizibwayo obukadde obwo bwonna lwenda nga ne Mabindo yennyini egombola yange mwenkiikirira ng'eyina enguudo ez'ebiwompogoma oluguudo oluva emateeta okuweeka wanda. Kawo omujja asuubirwa okukwasibwa woofiisi mu butongole olunaku olw'enkya olwatandike okukakkalabya emirimu gye ng'ennaku z'omwezi ttaano omwezi ogw'omusanvu. Nze Jimmy Sekabiito kulwa CBS wano ku kitebe kya disitulikiti e Sembabule. Ate musaza Busire ekitongole ky'obwannakyewa ekya Hope for Restoration Initiative Entebbe kidduukiridde abantu abali obubi abatawaanyiziddwa omuggalo gw'ekirwadde lumiima mawuggwe. Omusasi waffe Kakooza George William ali Entebbe. Aba Hope for Restoration Initiative nga basangibwa mu bitundu ebyennakyogo Entebbe be badduukiridde abantu abatawaanyizibwa akawuka ka mukenenya amaka g'abakateyamba awamu n'abakadde abateesobola bulungi nga babatwalidde emmere omuli akawunga omuceere sabbuuni era ebintu bino bikwasiddwa omubaka wa gavumenti atuula Entebbe Haji Nuru Njuki Mbabaali era n'abikwasa abakulira ekitongole kya Red Cross Entebbe era n'awanjagira abantu ab'omutima omulungi okuddamu okudduukirira abantu abali mu mbeera eziteeyagaza nga bwe baakola mu muggalo ogwasooka. Ssenkulu w'ekitongole kya Red Cross Entebbe Robert Kigundu atunyonyodde enkola gye bagenda okuyitamu okugaba emmere eno.
kumere eno emu tugenda jua orphanage side ze sisa emere emu endala tugenda kubeera nga tujua abamama abali singa abateesobola n'abantu abalina akawuka akamukenenya. Emere eno tusazeewo nga tukwataganya wamu ne timu ya fene ya Red Cross okubeera nga tujja gitusanga abantu we bafunira eddagala kubanga twagala okwewala okusaasaanya kano akawuka aka COVID. Era nyongera okusaba bonna bw'obeera eyo nga wandyagadde owaayo ku mmere bambi abantu beetaaga emmere eno gireete wa RDC Red Cross ejja kubanga egigabira oyo omuntu task force benaabeesazeewo nti tugiwe. Ku CBS FM ey'obujjajja nze Jojulia Mukakooza Entebbe. Okuddayo mu ssaza Buddu abakiise ku lukiiko lwa ggombolo eya Kitande Bukomansimbi bavudde mu mbeera bafuumudde poliisi y'ekitundu ekyo mu bizimbe by'eggombolola lwa osi wa poliisi eyo okusiiwuuka empisa n'amenya sitoowa y'eggombolola n'agifuula amaka ge. Abakulu mu poliisi Bukomansimbi basindika birwahwayo Moses adumire poliisi posti y'ekitanda kyokka kigambibwa nti bwe yatuukayo nga talina wansula yasalawo yeesenze mu kasenge akamu ku kitebe ky'eggombolola omubadde muterekebwa ebintu by'eggombolola kati mu kuwanyisiganya ebisongovu n'abakulira eggombolola eyo nga baagala okumufulumya. Okusika omuguwa okw'amaanyi kubadde wakati wa osibirwa hayo n'akulira emirimu n'abakozi aba gavumenti ekitanda Lutaya Humadi era abakulu bombiriri oluyombo lwabatuusizza okulangiragana obubbi nga osa alangira chief Lutaya nti abba amasasi g'emmundu nga ne Lutaya alangira osi nti yabba ebyuma bya soola eyalina okuwanikibwa ku kitebe ky'eggombolola. Nnyini ntebe w'eggombolola y'ekitanda Kamuli Joseph ategeezezza nti poliisi baali bajazikaweekolera emirimu naye nga tebaagiwa kusula naye olw'ejjoogo basazeewo babagobe bagende bapangise awalala era eyo osi eyasiwuusa empisa n'olukiiko olubadde lukubirizibwa sipiika owa kitanda Kagwa Ben luyisizza ekiteeso ekimu ennaku bbiri zokka ze addeyo gye yavudde. Twafuna obuzibu osi yajja ne bamu deployinga ajja akolere ku station y'ekitanda police station yajja mu kitundu n'abako gy'apangisa bwe yajja ng'apangisa bwajja waliranye okumpi ne station wakolera najja n'alaba nti ku ggombolola waliwo ennyumba ekozesebwa nga tesulamu muntu naye ng'erimu ebintu by'eggombolola osi n'akwata omusumeni n'asala kufulu ya stowa y'eggombolola nga taweriddwa lukusa luna n'ayingira ggombolola nga nange kyamanyike nyinta nkonsultinze bwe twamuyita nembasinkana nemubuuza nemuga nti aye olwomu tugikozesa givemu yagaana okuwuliza kyamani w'eggombolola n'agamba alina order from above chief n'aga nti aa muno mulimu ebyobugagga byaffe onaafulume ekyo n'akigana n'agamba alina order from above atekwa kubanga yeenyigiriza mu nnyumba y'eggombolola mpaka kifuba lwenso twagenza okulanga batuuse ku butakkaanya. Osi Moses Sibirwa hayo avuddeko bino byonna ategeezezza nti yetagenda kukola na batamwagala era asuubizza nti ennaku bbiri ezimuweereddewo ezinaggweerako ng'azzeeyo ku poliisi enkulu ey'Ebukomansimbi abaviire. Tuukamu nzija kubanga ngezi sijiza kuza kusuukamu kubanga si you have decided katubeere wano no Leda, you can still come. I already there. Now how could I again? 2 days me I will go. After 2 days I will go. Yadenge ggombolola y'ekitanda etudde ku ttaka lya Bwakabaka kuliko n'ekitongole kya gavumenti eky'ebyamakomera era ab'amakomera abo enfunda nnyingi bazze bagugulana n'ab'eggombolola nga ab'ebyamakomera bagamba nti bavunaanyizibwa ku ttaka eryo wabula abakulu mu poliisi tebafunise kutangaaza ku nsonga eno kubanga ayogerera poliisi e Masaka Muhammad Nsubuga office tagiriimu ng'ali ku mirimu emitongole e Kampala ng'ate n'akolanga adumira poliisi Bukomansimbi Rogers Namanya agaanye okwogera ku nsonga eyo. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.